So by them bagambe offering, fasting and prayer. Bw'olabanga ekintu kigaaniddewo fast and pray, Mukama ajja kukola ki? Ajja kukijjawo. Bw'olabanga like bigaanyi, try to offering, mubeeramu sacrifice, mubeeramu seed, mubeeramu tithe. Offering thanksgiving, what? Yes, offering, mubeeramu seed, mubeeramu sacrifice, osobola okusacrifice kubanga Yesu yali mu byonna. Jesus was seed, was a sacrifice, and was an offering. Last day over week ewedde mukwano gwange atera okunsindikira sente nezimugira mu banka kati yampereza emitwalo gya 86 nansindikira gundi zonna details nengenda nenzijjayo kati ebatuuka okumpa sente yampa 96 kati saazibala nenzijja ngenda otuuka wano ndaba sente ziyiseemu emitwalo 10 ngamba okugezesa nga kunene nina obwetaavu mu sente naye nga zino sizinga zirya nembona eninya takisi nzeyo nenziguza omusajja naye omusajja yasanyuka kubanga yaliwa bunja bufuire omusiti nemugamba wakozeemu mistake wampadde emitwalo 96 nga dolina kumpa 86 naye yakwata ku mutwe bw'ati nakamba banaye ng'abantu ate sibalabanga nakwata emitwalo nagamba for transport nenkomawo na wiki teweze nefunye Bakobadde faithful maaso ga Mukama naye abadayina tutebanga nsiiba Mukama naye kati sitaani wano yeyeegulumiza najja bunsobola ate netuka nenzigwamu amaanyi ate nzireyo omusana nga mungi naye kyavamu neŋŋamba ekibetugamba relationship bw'oba ne relationship ne nagambako yangamba oli musi omwoyo wa relationship ne Katonda omwoyo wa Mukama agugaidinga n'oba ogenda kukola ensobi omwoyo wa Mukama yabeerawo n'akulemesa okukola ki ensobi. Katugende mu kusoma kwaffe eri John chapter 4 verse I think tujja kutandikira ku verse and so when Jesus heard what was being said, he left Judah and went back to Galilee. On his way there, he had to go through the Samaria. In Samaria, he came to a town named Sychar, which was not far from the field that Jacob had given to his son Joseph. Jacob's well was there, and Jesus, tired out by the trip, sat down by the well. It was about noon. A Samaritan woman came to draw some water, and Jesus said to her, "Give me a drink of water." His disciples had gone into town to buy food. The woman answered, "You are a Jew, and I am a Samaritan. How can you ask me for a drink? Jews will not use some cups and bowls that Samaritans use." Jesus answered, If you only knew what God gives and who is that is asking you for a drink, you would ask him and he would give you life-giving water. Sir, a woman said, "You do not have a bucket and the well is deep. Where would you get that life-giving water?" It was our ancestor Jacob who gave us this well. He and his children and his flocks all drank from it. You don't claim to be greater than Jacob, do you? Jesus answered, "Those who drink this water will get thirsty again, but those who drink the water that I give you then will never be thirsty again. The water that I will give them will become in them a spring, which will provide them with life-giving water and give them eternal life." Sir, the woman said, "Give me that water, then I will never be thirsty again, nor will I have to come there to draw water." "Go and call your husband," Jesus told her, "and come back." "I don't have a husband," she answered. Jesus replied, You are right when you say you don't have a husband. You don't have
You have been married for 5 men, and the man you have with now is not your husband. You have told me the truth. I see you are a prophet, sir. The woman said, My Samaritan ancestor worshipped God on this mountain, but you Jews say that Jerusalem is the place where we should worship God. Jesus said to her, Believe me, woman, that time will come when people will not worship the Father, either on this mountain nor all in Jerusalem. You Samaritan woman, do not really know whom you worship, but we Jews know whom we worship, because it is from the Jews that salvation comes. But the time is coming, and is already here, when the power of God's Spirit, when by the power of God's Spirit, people will worship the Father as he really is, offering him the true worship that he wants. God is Spirit, and only by the power of his Spirit can people worship him as he is. The woman said to him, Now I know that the Messiah will come, and when he comes, he will tell us everything. Jesus said, I am he. I, who I am, talking with you. Hey! Oh, hallelujah! Hallelujah! Amen. My name come alone. God is good. Kubanga, mananga, I don't know. In the scripture, I'm having like njagala gikola mukasamo mukati naye nga mpamvu just imagine njagala about introduction mulabe kyonna naye nga kagundi kaffe kali wano ku verse wise 19. Yes. Njagala tulabe ku kintu kye bayita knowing God. Sometimes tusinza katonda bwe tutakola ki tutamanyi. Tusinza katonda bwe tumanyi osanga omuntu akuba ebisenge alwana nnyo mukama haleluya oba katonda gwosinza tokola ki tomanyi kubanga walaba yuso gundi ng'agoba bw'atyo diamond naawe okola ki bw'oti weeyagala okukola ki okukikola. But this time katonda kyasinga okwagala ffe tusinze katonda bwe tukola ki tutegeera. What is interesting this story, nalaba omukyala ono nga nsoma story ne nalaba omukyala kugamba story ni actually yansanyisa nnyo kubanga nalaba omukyala nga tamanyi Yesu in the beginning, nga tamanyi ani Yesu, bya ending up ng'akoze ki ng'ategedde Yesu n'okusinga ffe tukola ki yasooka n'Abayudaaya okutegeera ani atwaye katonda yatuuka ekiseera katonda mwene Yesu Kristo n'amubikulira ekyama kya katonda nti the time has come abantu batandika okusinza katonda mu mwoyo ne muki when all people nga tebamanyi naaka naye n'omugwira n'asobola okukola ki okutegeera. Do you know why? Kubanga ye yamanya Yesu Kristo nti ye Mezaya. Kama yebazwe. Tulaba omukyala ono yajja atambula bibye nga ffe tutambula wano nga ntulozi bwe yatambula n'agamba why can't try ngeko kanyingire wano n'asisinkana ani Yesu. Kama waffe yebazwe nga ffe naye twali tutambula omukyala ono yasanga Yesu Kristo naye ani yasooka okwogera naye Jesus Christ. Mukama mulungi era atwagala kyova olaba most cases yatusooka gamba hello namudamu hello how are you otamudamu ng'akuvaako eddoboozi lye lisooka okutukola ki okutuyita ffena gye twali mu nsi mukama waffe Yesu Kristo yasooka okutukola ki okutuyita naye ebiseera ebisinga ffe tumanyi nti mukama waffe Yesu Kristo yasooka okutukola ki otuyita kyova olaba era bwesanga ng'abantu abasinga tetunaba kutegeera katonda bwe tukola ki tetusinza naye tulaba omukyala ono ng'amusanze ku luzzi ayogedde naye bwe yatandika okwogera naye ne Yesu n'agamba owaayi kamuwa obuki obudde. Omukyala asooka ne yeewuunya n'agamba
omusajja ono ansaba amazzi omuyudaaya ng'ate nze ndi Musamaliya. Tetulinawo nkolagana yonna wakati w'Omusamaliya nani naye Yesu Kristo yajja ne revelation ye, yajja n'okubikkulirwa okukwe, yajja ne yali amanyi dadi we nga kyayagala, yali amanya dadi we ayagala unity. Kyova olaba teyakkiriza nakuddayo ku nsi nga tamaze kuleeta unity wakati w'Abayudaaya n'Abasamaliya. Sisuubira nti Abayudaaya baddamu okwawala n'Abasamaliya. Bwe kibanga Yesu Kristo yatabagana n'omukyalo n'ayita n'Abasamaliya abalala bangi, bwekisoma okukimalako n'ayita n'Abasamaliya abalala bangi. Kino kiba kindaga nti Mukama oba Mukama waffe Yesu Kristo ng'anaakulokola, ng'anaakubikkulira ebyama bye, olina kumala mukola ki? Kumutegeera. Osobola okusinkana Yesu n'otamutegeera. Abakristaayo bangi tusisinkanye Yesu naye nga tunaba kutegeera nti twasisinkana Yesu. God is spirit. When you meet his spirit, you have met God. Yes. Naye abasinga tetumanyi ogamba mama mulinda musange muggulu. God is spirit. Mulinda mukole ki? Musange muggulu. Si bwekityo bwe kiri. Abakristaayo ffenna tulina okumanya oba abantu ffenna abakkiriza Yesu Kristo abalokole tulina okumanya nti God is spirit. The only way w'oyinza okumusisinkana when you are in spirit. There is no way you will meet God when you are not in spirit. Katujja ntumusinkana n'ova ng'ogamba nze saamulabye. Tujja ntusinkana Yesu netugamba nti twakoleza eki? Tetwamulabye. Naye nga Yesu abadde in the midst. N'ayogera n'abantu ab'enjawulo. When the Spirit of God speaks, it is God speaks. It is God speaking. Agambye omukyalo ono yaweyinga Yesu, yali ageraageranya Yesu ku jjajja waabwe Jacob, kubanga tumulaba nga agamba Yesu Kristo amugamba singa obadde omanyi akusaba amazzi. Soke tulabewo agambye ati agambye the woman answered, you are a Jew and I am a Samaritan. I asked wenjagala. Jesus answered, if you only knew what God gives, and who is this that is asking you for a drink, you would have asked him to give you a drink, a living water. You would have asked him to give you Living water. Kitegeeza this time omukyalo naye tanaba kutegeera ani Mukama waffe Yesu Kristo. Era when you go down olaba nga omukyalo ono aweyinga Mukama waffe Yesu Kristo. Are you greater than our grandfather Jacob? Are you greater than him? Nga tanaba kumutegeera amusisinkanye naye tanaba mukola ki? Nkugambye nti osobola okusinkana Yesu Kristo n'otamutegeera. Era bw'otamutegeera togenda kumufunamu. Ojja kati kambawo ekyokulabirako. Ani president wa America pozi kati? Biden. Joe Biden. Bwe mba nga simumanyi mu face n'omusanga ku street z'ekibuga sisobola kumuggyako kyenjagala ate nga ndina bingi byensobola omuggyako byenjagala. Naye bwe musanga ku street z'ekibuga ngamba halo nitambula kuki? Nawakana omusajja ono omuzungu abadde agamba ki? Saagala kumanya kubanga simutegedde. Value ye sigifunye. Bwe mba simanyi position yo nyinza obutakuvaluinga. Omanyi Yesu lwaki agala nnyo tumutegeere kubanga bw'omala omutegeera ofuna value ye. Bw'omala okufuna value ye bw'omala okufuna value ye Yesu ogenda muteeka mu position ye. President Museveni bw'atambula musi gye batamumanyi osobola okusanga omuyaya musaba akasimu oba n'amukuba oli oba engolo. Tamanyi value ye, tamanyi position ye. Naye bw'aba mu Uganda value buli muntu amanyi value ye, amanyi ne position ye. Kitegeeza ne wakyala obukyazi engoye muzifulumye
wansi w'ekitanda waliyo biki kubanga president is coming okiraba mukama waffe yesu kristo tumuwa value oba tumuwa position ye oba tumuwa value nga tumaze okutegeera position ye bw'omala okutegeera position ye ogenda kumuwa value. Tulaba omusamaliya ono omukyalo ono ng'agamba kyogamba osinga Jacobo jajja yatuwa oluzi kubanga ogamba nti amazzi gwe googaba ga bulamu it's a living water kitegeeza gasinga agajjajjaffaani Yakobo kati gwe nkwetaaga sooka ojja osembere wano nkola ki why kubanga alabye gonna mazzi naye waliwo enjawulo gano bw'oganywako galeeta obulamu gali bw'oganywako osigala oli muyonta so it is better nenesiba kuwona agaba agagira naye nkoma okugijwa nga nzunga buli lunaku nkima amazzi okiraba kati awateeka yesu alabye value ya yesu amusembeza amuteeka mu position after seeing his value or after knowing his value bwe yamala kyekyaddako bwe yamala otegeera kubanga yasooka bba weeyingaawo nagamba kiri kitya nga wano wejja onogamba kiri kitya bikola watebikola yesu kristo akola bw'olaba nga bikola ngamba kanywere bw'olaba nga tebikola abalokole bwe batyo bali baleekaanyi okiraba abalokole baleekaanyi naye bw'olaba nga unless waliwo some change ogamba kansigale nga nkola ki let me keep on blessing one day one time God will answer my prayers naye bw'olaba nga tewaliwo kiriwo ogenda kusigala nga ogamba balokole baki basumbuyi baleekaanyi haleluya kati omukyalo ono bwe yamala okupimaapima mukama waffe yesu kristo n'alaba value ye n'amuwa position namugamba okay olina amazzi kale tusigale nga tunyumya yayagala okumanya omusajja ono ansaba amazzi ate nannewanyako nti amazzi ye gagaba ga bulamu gasinga ago geyinza okusena yaani bw'oyingira mu relationship ne katonda making sure ogenda into details ogambe yesu kristo yaani bw'otaba na question mark eyo kumanya yesu yaani ogenda kukoma out ogenda kumanya bibiri togenda kumufunamu naye olina okumanya yesu who is jesus yesu yaani omusajja ono aŋŋamba nti alina amazzi ag'obulamu who is this person neetaaga okumumanya ne basigala nga bakola ki bali mu mboozi bakola ki banyumya namugamba the woman said you don't have a bucket well son the woman said you don't have a bucket and the well is deep where would you get the life giving water yeewuuza bw'amaze omutegeera naye amazzi gano ogenda gajja okwani weyitaani yesu n'amugirayo n'amugamba it was omukyala era agamba it was our ancestor Jacob who gave us this well he and his children and his flocks all drank from it bonna banywa kwago kati n'omusamaliya naye azze okunywa ku gali ensolo gezanywangako amakyafu you don't claim to be greater than Jacob do you Jesus answered those who drink this water will get thirsty again amuddamu kati amulaga kyali amulaga position ye kati buli nkati kamabulire yesu bw'aleeta ekibuuzo mu bulamu bwo kigenda kwongera okumugamba kino kitegeeza ki awo ogenda deep weeyongera okweyongerayo kyova labisa ebisinga wano abantu batagala kunoonya mukama like abaagala just okujjaawo aleme okugenda into details okumumanya ebiseera ebisinga tebafuna mu katonda omufunamu katimu omufunamu awo kakuwadde akasooka kubanga tono omukyala singa teyagenda kubanga vs yayogera nga ayagala okigenda into details kino kyeki kino kitegeeza ki bwe yamala omugamba n'amugamba but those who drink the water that I give will never be thirsty again the water that I give will become in them a spring which will provide them with life-giving water and give them eternal life. Sir, the woman said, give me that water.
give me that water, I need that living water. Omukyala ayogera amugamba, I need that living water. Mpona okugenda every time ngendenga ku luzzi nsena amazzi bwe nnywa bwe nkomawo bwe gaggwamu, I need that water. Obanga kituufu ogagaba. Yesu naye mugezi teyagamuwa. Yesu ayagala mmuteeka mu position y'okumutegeera. Kubanga singa yagamuweerawo teyali mutegedde. Oluusi waliwo bye tuyitamu nga Yesu tayagala tubiyitemu. Naye yagala tutwala buziba mu ye tumutegeredde atwongere tumufunemu ekisinga. There's some challenges zoyitamu olwaleero nogamba netryinze ku kino kiganja netryinga ne kino kiganja. There is a reason why otryinga nofailinga. Just not mukama akwagala. Manya nti mukama akola ki? Akwagala. Namgamba, give me that water, then I will never be thirsty again, nor will I have come here to draw water. Kati Yesu namgamba, go, call your husband. Amujirayo chichali Yesu. Amgamba, go and call your husband. Jesus told her and come back. Amumma amazzi omukyala gwakola ki? Gayagala. Lwaki Yesu amumma amazzi omukyala gayagala? Yes. Ayagala amutegeere. Ensonga lwaki tofunye olwaleero? It is because God wants you. Katonda ayagala gwe. Tayagala kiki kyagenda kuwa. Naye ayagala gwe. Era Yesu wabanga nga tageti ye ayagala gwe. Tajja kuwa balabe balina. Abalabe bafuna mu Yesu tagenda bikuwa. Paka ona amutegeera. Akuwe kiri ekyama kye kyabadde agala okole ki? Akuwe the other blessing he kept for you. Otegeera? Namugamba, go and call your husband. Awo Yesu ajja mu position. Omukazi n'agamba, kale, I don't have a husband. She said, Jesus replied, you are right when you say you don't have a husband, because you have been married for to 5 men, and the man you have now is not a real husband. So you have told me the truth. Awo omukazi agamba atya? I see you are a prophet. I see you are a prophet. I see you are a prophet. Amukoze ati. Batandise amuyita musajja. Omuyudaaya. But now he's calling him a prophet. Naye nga kibaddewo okuyita mu conversation endi bakoze ki? Give God time. Mumuwa obudde. Munyumyeko naye. Through that conversation you will get to know him. Mumuwa obudde. Naye abasinga balina omugamba Yesu mpaga amazzi ge neetaaga. Give me that living water. He will not give you that living water until you understand him. The reason why you're still jobless, God wants you to understand him more. The reason why you are not married today, God wants you to understand him more. Kateri principle wejira, pray until you meet him. Principle is the pray until you meet God. Fast until you meet a Savior. Through fasting, through prayers, you will meet him. On Yamsinkana Kuluzi, it was their meeting point. Now a meeting point yone Katonda. It is in prayer, fasting, and offering.
okitegeera tomanyi ddi lwogenda kumusisinkana tomanyi when and how but you will meet him you will meet him oyinza okuba nga you are just fasting nga bya bulijjo n'omusisinkana agamba you know what my daughter today I'm giving you my anointing. It was through prayers and fasting. Yes, it is not because I was great, beautiful, powerful, but through prayers and fasting. Actually, no naku lwenzikiriza nti I believe nti olunaku mukama lwegula amaaso gange omwoyo I believe olunaku lwenzikiriza kubanga nze lwenjjukira kubanga from that time naye negayira mukama I was in prayer nga negayira mukama ngamba mukama look at the pastors balwanyi instead of preaching gospel when I'm preaching about her friend ngamba bannaye nga kibi nnyo mukama kati wenakaba ne mugamba londayo emirembe he chose me. Hallelujah. Kubanga I was in prayer Father londayo at least abantu abagenda okubuulira obwakabaka please neffe tusonyiwe mukama we want to preach kingdom we want to preach Christ we want to preach Jesus Christ of Nazareth who died on the cross and now he's seated on the right hand of the Father. He chose me. Yes, but I was in prayer. Together now, through prayers, you will meet God. Whether devil wants or not, you will meet God. Amen. Make prayer your first priority. Yes. Oh no, by meeting Akuluzi, this was their meeting point. Now, your meeting point is in prayers and fasting. Namugamba I see you are a prophet. Now I'm tagged. After knowing him, what happened? My Samaritan my Samaritan ancestors worshipped God on this mountain, but you Jews say that Jerusalem is the place where we should worship God. Yalinga yomulugu. Ye katonda wabamanyiwa ku mountain. Tekyasinza katonda wa mountain. Tekyasinza katonda mu nsozi. God is spirit. Yagamba 2 or 3 are gathered. I am in the midst. Mukitegeera ekyo. Sinsonga mugatherinzeewa. N'ogamba maama taata n'omwana is in the midst. As long as mugatherinze ku lw'erinnya lye. Okitegeera? So, tulina okutegeera katonda waffe ne principles ezitufuga ffe ng'abaki abalokole. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama waffe Yesu wayisa. Jesus said to her, believe me, woman, the time will come when people will not worship the Father either in this mountain or in Jerusalem. You Samaritan do not really know whom you worship, but we Jews know whom we worship, because it is from the Jews that salvation comes from. But the time is coming and is already here when the power of God's Spirit, people will worship the Father as he really is, offering him the true worship that he wants. Offering, the one government, even offering, it is a principle of God. Yes. Also offering eri Katonda through worship. Mugamba nzibu kubanga okuwaayo okola oba okoze ekintu bangi kunyonyola ekitya oba okoze ekintu oba otadde ekintu wekitali
amanyi kunyonyola enkya simanyi ekikunyonyola sobola kinyonyola otya tisha osobola oba okutta ekintu olaba Katonda bwe yatuwa Yesu yatuwa kye tutayina yaleeta bulokozi bwe tutayina so when you worship bw'okwata okusinzaako nako osobola okuba nga owadde Katonda tuba tugamba tumuwe ekitiibwa n'amatendo you offer kubanga yitasobola kwesinza kyatasobola gwe ky'omuwadde. When you give God something kikyatasobola olowooza kyatasobola kwe kwesinza nakwetendereza Katonda asobola kwetendereza ayagala awulire nga gw'omugamba oli munene oli mukulu oli wa kitiibwa oli munene nkumanyi Mukama tewali akwenkana nkumanyi Yesu tewali akusinga Yesu kyenkumanyiko osobola osaanidde kubanga yine kati abiyogereko abatafunamu naye bw'ofuna akuwaana ogamba yes okitegeera kati yali ayogera ku kino Yesu ng'agamba nti akaseera katuuse abantu tutandika okutanoonya Yesu Kristo eri musozi naye tukole ebyo byennyini nga tumusinziza ddala mazima ne muki ne mu mwoyo kubanga ye Katonda asaanidde okusinzibwa mazima ne muki Yesu bwe yajja okusinza kuliko twali tumanyi okugenda mu nsozi tukuŋŋaanira wano oli n'agendayo kabona ne tusinza Katonda kati it is personal relationship yava nefuuka personal relationship nti naawe osobola okunoonya Katonda n'olaba feesi ye nti naawe osobola okunoonya Katonda n'ogamba bannange ndabe Katonda mu bulamu bwange ntandika okupreachinga Katonda gwe olabe go preaching I've seen God working in my life awo ntandika okunyonyola omuntu omukyalo kye nayagadeko kiri kimu bw'omala okutegeera Yesu Kristo omukyalo bwe yamala okutegeera Yesu Kristo n'agamba Messiah you're a prophet kyekyaddako yamubikkulira ekyama kino kitulabye wano the time has come ani yali akimanyi Abayudaaya baali bakimanyi badisciples baali bakimanyi badisciples abaali bagenza okufuna emmere baali bakimanyi ate Abasamaaliya baali basigadde waka baali tebakimanyi Yesu yatuuka n'okufa nga pasente nyina etendaba kutegeera nti akaseera katuuse Yesu okumunoonyeza mu mazima okumusinzanga era nti kitaawe agenda kuba anoonya bamusinza amazima neki bonna Yesu newe yafiira baali bamanyira Yesu abantu bakunoonyanga Katonda mu nsozi naye ng'omukyalo n'amanyi ekyama kya Katonda bw'otegeera Katonda gw'oweereza oba gw'okkiriza agenda kukubikulirayo ekyama kya Katonda kimu obeere nga gw'okimanyi wekka bw'onoonya Katonda ng'oli muvubuka nga ffe abato ajja kukubikulawo just one secret abavubuka balagi batamanyi obabeere waggulu nga bonna banoonya gwe omanyi okubeera different kwe kubanga omanyi abala kibatakolaki ng'osobola okukola abala kibatakolaki obeera different naye bwe tuba nga ffena tukola kyekimu era biba bifaanagana naye buli w'onoonya Katonda n'omutegeera bw'omala omukyalo ntumulaba nti agenda okumanya ekyama kino ekya Katonda after knowing Christ bwe yamala omutegeera naye Yesu n'agamba omanze okuntegeera kati kankubuulire ekyama kino kiriwo akaseera katuuse nga Katonda gwe tusinza tetumunoonyeza mu nsozi oba muki naye nga tumunoonyeza awo mwoyo ne mu mazima agambye kasome byoluganda agamba naye ekiseera kijja era kituuse abasinza musomero ku Luganda abasinza amazima lwe banaasinzizanga Kitaffe mu mwoyo ne mu mazima. The time has come. The time has come and is now. Ensi yonna nga temanyi olaba ekyokutegeera Katonda
kyokana bagambye nti bw'oba ng'otambula n'omuntu olina okumanya principles ze. Bw'omala okumanya principles ze omaze omutegeera. Bw'omala okumutegeera ajja kutandika okukubikkulira abalala betakola ki? Ajja kutandika okukubikkulira abalala betakola ki? Bye batasobola. Agamba you know what? Waliwo omusajja akola balubu oyo. Tewali watamwogerako. Yakitandika nawe afuna entumuko. Era nawe onyumira nnyo kalaiti ng'akoze eki? Nosmayiringa. Serebu. Nawe Mukama asobola okukubikkulira ekintu kimu mu Uganda. Ensi yonna neekunoonya. Nga ye gwakirina era ye gwakimanyi. Ng'amagezi g'okikola oba gwekibeera oba gwekifuuka buli ayagala agajja ku ggwe. You are a celebrity. Naye ani akuwadde ekyo? Ani akubikkulidde okukola ekyo? Osobola okuba nga mukola omulimu gumu mwenna mutunga ngoye. Mukama n'akubikkulira design. N'akusomesa design. Ng'ekibuga kyonna tebasobola gikola naye nga gwe kasobola gikola. Bwe banoonya omuntu bagamba mugende ewa Robina oli omukyala kafulu nnyo mu eyo design. Do you know why? Katonda yakubikkulira design y'abalala tesobola kukola. Tusobola okuba nga ffenna tuli anointed. Naye Mukama from that anointing okuvaamu amafuta n'abeera agagata engeri gy'agafuulamu ag'enjawulo. Naye nga kiva mu ki? Mu kumutegeera. Ffenna tusobola okuba nga tukola omulimu gumu naye Mukama n'akubikkulira ekintu. Waliwo abayindi bagezi Mukama yabibikkulira. Bonna aba business men bali mu kibuga. Osanga abayindi abasinga bonna nga bayinza okuba nga ku kintu omuddugavu wa wano. Omuddugavu wano kyalonderamu 10 ng'omuyindi yabikkulirwa kankijjeko 5. Osanga abaddugavu bonna basimbirayo. Tugenda wa muyindi. Alright. Omuyindi Mukama yamubikkulira amagezi gamu nti abaddugavu baagala nnyo amagoba. Kati gwe reducinga ku magoba. Bonna ogenda bakwata obazingeko baleete wano. Magezi. Ani agagaba? Katonda. Nakirabanga olwo twali tulina edduuka eyo. Naye nga nkiraba nga mukwata ekintu ne mukijjako nusu 5. Abantu bonna bayimirira naye ogamba 5 kikwe gamuyimiriza. Ayimiridde wali kyagumu 2. Wano kyagumu 1,500. Oba 1,905. Yes, kyagumu 1,905. Olwatano lwange lwakirusigaza. That is wisdom from God. Nosanga edduuka lina liwe ominayo musiza bakasitoma bajjudde naye nga ani akuwadde amagezi ago. Bonna abamaduuka tebabakubisanga wali. Obasanga basimbirayo naye nga olwataano lw'ekikumi temwajjeemu tekibasimbisiza ki? Line. Naye nga ani agabaaga amagezi? Ye Katonda. After seeking his face. After knowing him. Bw'omala omutegeera akublessinga. Kyekyaweesa John omukisa. Yokana yategeera Yesu Kristo nti the son of God. Peter. Yes, Peter. Mulowooza abantu bampita batya? Ate bwe mulowooza yinzaani. Bonna ne boogera ngamba ye gwe Eriya. Nze ngamba gundi. Nze ngamba gundi. N'avaayo n'amugamba nze ngamba ye gwe Kristo omwana wa Katonda. Nagamba what? Peter. Tekibikkuliddwa ggwe. Tekibikkuliddwa mubiina musaayi naye. Kitegeeza ontegedde n'akuzimbako ekkanisa. After knowing him. Amugamba n'akuzimbako kitegeeza bino tebiri mu kunoonya munoonya biri mu mutegeera. Kikyayagala. Yesu ayagala nkole ki? Yesu ayagala nkole bwino. Yesu ayagala ndagewo? Nkyagala ndage. Yesu otuuka n'ekiseera tomala gatambula. Otambula Yesu amaze okugamba gy'ogenda. Okola Yesu kyamaze okukola ki? Enjiri si yange kyenjagala okugamba. Waliwo omukyalo omu yali abuulira enjiri naye yansanyusa. Yabuulira enjiri ng'awulira ku Mwoyo Mutukuvu. N'agamba ebiseera ebisinga Omwoyo Mutukuvu abeera wansi ng'okkiriza Yesu Kristo. Omwoyo Mutukuvu omuweebwa naye Omwoyo Mutukuvu agenda ayambuka ng'akula mu ggwe.
ng'akula omuntu bw'aba ng'akyali mu bigere ogenda osaatuuka gy'oyagala gy'otamba mulokole nno n'omusanga ne mu kibaala olumu omwemutukuvu ali eno yamukkiriza naye waali omwemutukuvu waali n'omusanga mulokole alina omwemutukuvu naye ng'akyebaka n'omusajja ate nga si mufumbo omwemutukuvu akola ki naye gy'akoma okujja n'ayambuka amazzi bwe gatuuka muno osobola okutambula amazzi bwe gatuuka muno tosobola kutambula amazzi bwe gakutuuka mu kiwato tosobola kutambula tugeesera nga ge gakuvuga era bagamba obubeera mu mazzi amangi totambuza bigere ogwa wabula ogira bugizi bwoti gwe ne gakudrivinga okutuula gyokola gy'olaga tegeeza ekiseera kituuka n'ojjuzibwa omwoyo omutukuvu n'oba nga nakyogenda okukola omwoyo omutukuvu amala kukulungamya naye kiva mu ki mu kumala kumutegeera bw'ona n'ategeera nti n'omwoyo omutukuvu tagenda kukozesa ate kati anakozesa atya bw'otamanyi bw'onaaba tomanyi nti yesu wewalokoka wano yesu yakuwa omwoyo omutukuvu newanakulunga tojja kumutegeera kubanga tumumanyi wanayogamba kati emizimu gyawe gyetandisa okumuvugira mu maloboozi kuli omuzimu ogungamba wakusiga tv yange eno kuli omuzimu gukaaba nange siba nakyange baneko omuzimu gwantama omwoyo omutukuvu ali mu kwogera naawe nayogamba owakana naki naye tosobola kusinza katonda gw'otategedde tosobola kuweereza katonda gw'otategedde katonda anyuma nnyo okumuweereza n'okumukkiriza ng'otegedde ennonozi ng'omutegedde yesu yaani ayagala biki ye yesu ayinza kukola ki mu bulamu bwange yesu yekuba amazima n'obulamu ekuba amazima n'obulamu ekyo kitegeeza ki kitegeeza imanga sirina kkubo nenyingira mu yesu kubanga lyekkubo nsobola okufuna ekkubo yesu ge mazima kitegeeza nange bw'abanga yesu ndi naye n'okuba w'amazima yesu bwe bulamu bwebanga bwe bulamu nze sina kuba bulwadde bwe naayingira mu ye newankubadde nina obulwadde bugenda kugenda kubanga ndi mu ye kati yesu biki byandagira okukola n'obyatandagira kukola yesu andagira kukola bwati era andagira kukola bwati yesu kino kyagala nkole yesu kino kyagala nkole yesu kino kyasuubira mu nze mbabuulira kati kambauli n'ekirala ebiseera ebisinga yesu alina byatusuubiramu okeera ku makya era kyogala nabagambye si kirungi tu okukola ebintu according to your agenda katonda abeera n'agenda ye nga olaba gwe olina timetable abamu mukola timetable wagenda mukateeka wali january njagala nkolemu kino abamutemu oba temubulina nze mba nabo temuyina kyogamba twana program ya mwezi toba nayo utambula butambuzi ngoba ne program kola program yo ati mukama ajongeremu oba agijjemu asobola okugyongeramu nakuteramu oba kugijja mpanga buli otambula obutambuzi mu nsi tukyali bato otambula butambuzi bwebagamba kino wendi bwoba ne program bagamba no I have my program bwobanga oyagala okunsinkana budde buno ojja kunsinkana budde kubanga buno obudde mba ne program bweti ne bweti yes kati nibwo oba ne programs kola program yo nga oba n'agenda yo nogamba nti nakuza omwezi ngenda kubeera wano luno sijja kusobola kukola ki mwoyo wa mukama yangamba zino weeks nno zisiiba saba mukama akubuulira program y'omwezi ogwo ayinza oba nga ayagala osiibemu ennaku 3 kukyalita okutegeera katonda bwe njogera kutegeera kamasha ekyo buli kyogenda okukola osooka n'omusozi nogamba kati oba yesu guno omwezi ayogera ki mu bulamu bwange ayagala tukole ki otuula wansi omwoyo mutukuvu nnuŋŋamya omwoyo mutukuvu agenda kubikuyiira bwewandiika kyowulira tokola ki ayagala nsiibemu ennaku 3 mu guno omwezi ku sande mbere nga nsiibe ne kuno omuzine nga nsiibe biwandiike wansi kwe kutegeera katonda g'osinza kati omwoyo mutukuvu batugenda kukola mu ekirala ki nekino nina okuba nga nina omulimu nga nkola noba togulina omwezi guno nina okuba nga nkola jakuba nga nkola sawa kola program mukama akusanira program y'ogirina nsuubira okuba n'omulimu gino alibadde sikoze naye feebu manyi nja kukola nja kuba fixed now kitegeeza yesu nja kubanga obudde bwembukola bwenti yes bw'okonfesinga bwoti era nga program zo ziraba mukama ajja kulaba program yo bw'ataagijjeemu ebimu ajja kwongeramu ebimu mu linnya lya yesu kubanga omwesiga nti abisobola abiri musanvu tuli wano mu celebrations Holy Spirit
then ku Sunday nja kuba nyongera okwebaza Mukama. Ku Monday next week oba omuntu kusimanyi kyongamba kukola naye manyi ojja kuba ng'ompadde ekyokola biwandiike biteeke wansi atakola bw'obanga bwani tokola amanyi we tunamala celebrations za Holy Spirit ayina nga bwengenda omuselebratinga ogwokusatu nnyo okukola so olwokusatu abanoonya program yange ngenda kubeera bweti abanoonya abadde mundaba nnyo ku weekend naye temujja kundaba amanyi weekly days sinda kuba busy iteekawo mugambe ino program yange ey'omwezi Yesu kati simanyi byojjamu nebyoteekamu bw'oba mu byojjamu nga nkozeemu ebyekisirusiru Yesu ng'obijjamu ebyamagezi kwe kutegeera Katonda awo kitegeeza otambula naye okiraba otambula naye muteesa wamu yagamba muleke ensonga zammwe nnene Katonda akimanyi bannaye tulina testimony ono yali wano kusagadde visa yeeko ne tiketi agenda kati alina program kyengezaako bagamba nti abadde program mwezi guno ng'alina byayagala okukola bya Uganda kati Mukama alina byagasembu si bya Uganda era agenda kubanga akimanyi agamba ku Lwokubiri ndi ku flight program amaze kukola ki kyengambye nti osobola okukola program yo Mukama n'abeeramu byajjamu n'abeeramu byateekamu oba n'abireka n'atuukiza ebyokoze eki bw'alaba nga byonna birungi ku lw'omulimu guba ku lw'obulungi bwe so omuntu yenna ng'okyali muvubuka okyali mu myaka emito olina okuyiga okuba ne program kola program yo gamba Yesu by'oyagala okukola omwaka ogwo omugambe taata bino bye mbadde njagala okukola kasimanyi gobooteesa oba program omwaka guno Yesu naye njagala omwami wange ajje kati gomanyi oba ajje batajja mbadde mutaddeko mwezi guno ndowooza ajje Yesu wayagala nga mukola ki waba tayagadde nga eyo program agikola ki Yesu Kristo mbadde mu mwaka guli nalemererwa okulinnya ennyonyi naye Mukama guno omwaka ntandise naawe era nkumanyi mbadde mu generation Mukama mu fellowship season nga nkunoonya mbadde njagala Yesu mu gw'omunaana ninnya ennyonyi kati simanyi kyogamba Yesu naye ze program zitadde awo yamanyi oba kutwala mu gwakubiri oba mu gwakusatu oba mu gwamunaana oba mwaka taguleesi naye gwe program omugambi tubaddemu ne program ey'okulinnya ki era bukasaba omugambe Yesu mu gw'omunaana tugenda okulinnya nnyonyi Yesu agenda bwe tubwegamba omalayo omugamba Yesu kati gwe simanyi kyogamba naye mbadde mpulira ntuusa okulinnya ennyonyi kola program yo ogirage Yesu beera n'agenda Yesu abeeremu byajjamu oba byayongeramu olinnyira Yesu Kristo tukitegedde bulungi ekyo so bw'omala okutegeera Katonda akubikkulira ebyama era bw'onaamuwa agendayo ogenda gana okufuna ebirooto ku agendayo yes ntange okugamba bannange nakuloose nno oba gwe nga weeroota ogamba Yesu tutuusaawo oloote ng'omwoyo gukugoba ku nnyonyi omanye guno omwoyo kyogubadde gwagala kunemesa mu gw'omunaana n'okulinnya ennyonyi ogufubutule kubanga mu programs zo mulimu okulinnya ennyonyi omwezi ogwokumeka Kamaffe yebaziwe so tutegeere Katonda twagale Katonda tumumanye kigenda tunyumira nnyo nga tumutegedde ng'omukyalo ono yanyumirwa ensuubira yasinga okukifunamu kubanga Yesu Kristo yamubikkulira ebyama bye eby'obwa Katonda yamuwa okubikkulira abantu bonna gwe bataalina just because yali amaze okutegeera tono ye Kristo bw'amala okumutegeera nti ono ye Kristo n'amuwaayo ekyama omukyala yakunnumba ng'atambula ng'amanyi ekyama kya Katonda kyamuwaga omanyi omala otegeera ekyama kya Katonda nga ekinani kiwaga Yesu agambye nzudde omusajja wanne mujje mugende mwenna mukole ki mulabe kubanga ayogera n'ebyotamanyi eby'omu kisenge kyabikola ki abimanyi kati no ye teyakonsidaringa na kino kye bamugamba naye nze ate kinasinga okukonsidaringa kye bamugamba ekyama ky'obwakabaka kye bamugamba bano bamugamba bibye Mukama asobola okubikkulira ebyo naye waliwo wakubikkulira ekyama ky'obwakabaka nga tewali akimanyi n'agamba you know what naatera okukomawo abantu bagambe benenye mulokoke mudde gyendi Yesu anaatera okudda amaze okwogera kati gwe kakimanyi
ogenda kwetegeka n'emikwano gyo gigenda kwetegeka kubanga mwemukoze eki bwe nkitegeera ngenda kutegeeza mikwano gyange nti you know what bannange tuleke obwenzi tuleke ebyo byonna tukole enkolagana yaffe ennungi ne katonda tudde eri mukama anaatera okudda bwati bwayogera mukama ffenna netwetereeza ne ntwetegeka ne tulinda ekitiibwa kya katonda ne tujja ne tukwakulwawo amaanyi ga kristo mu linnya lya yesu kristo watali n'omu kusigala mwagala mu generation babeere wasigala ffenna twagala tubeere mu kukola ki mu kwesiima mu bwakabaka bwani bwa kitaffe mu swingi ng'ekitiibwa kya mukama ekikumi ky'omusi nga tukiridde n'ekyawo mu ggulu nga tukiridde so mbeegayirira nga mbakubiriza tutegere katonda asobole tuwa ebyama bye mu linnya lya yesu kristo mukama abawo omukisa mu linnya lya yesu kristo